Abo be batuuze mu ggombolola y'e Nabweru nga balaajana olw'enguudo mu kitundu kyabwe enzifuuse katiro olw'amakoona agasusse obunene ate ng'enguudo zino teziriimu bukulumu ekireetera abavuzi b'ebidduka okuvugisa ekimama. Nnyini hampusi ennene ne bongerawo entono oluguudo luno tulinako amakoona nga asatu gonna geetaaga hampusi. Twetaaga wano ng'emmoloka bw'eba eyitawo eseeyeeya buki buseeyeeya nga tewaliwo mmoloka edduka tewaliwo tugenda kuddamu kulaba accident. Singa tubateka hampusi muki mu luguudo olwo speed ate ndala baboda basinga nnyo wajeri baboda bazawo nnyo wajeri bakisobola ikopitawo baboda angatano obuzi bwetu nataka tereo ko kuhambu sanga abanyinza okendeza kendeza kwa Jackson ye nemoloka soka benomera nnyo waneno juzi waneno baado miemusija namenyo Abatuuze balaajanidde abakulembeze ku munisipaali y'e Nansana okusitukira mu ngeri yategeka ogw'ekyayi okussa hampusi ku luguudo luno kitaasa obulamu bw'abatuuze kw'ossa n'abaana abato. Lunaku abantu bagwa wano bafuwa bakola ki bakola naye tuwegayidde abakola oluguudo batuteremu hampusi atlisti hampusi satu naye bagange olunaku lwajjo nayogeddeko n'omu ku bakulembeze yagamba okuba bamala bironkinga aliko bateekemu hampusi. Kale mumbere yo abantu bejjita kalori tuli bubi ku bya accident ezikwo ku ninja ne gulo de weseka abakyala babiri boda ne tomero omukyale yasose ne mala ne tomero omwana wa mwaka gumu ne weeks 2 kyabadde kiyimiridde awo kuduka mama wacho wakolera nakola ki ne mugwira n'abakazi ababaddeko ne bamugwira ne bakaba nti tusse omwana wabendi. Omu ku bakulembeze mu kitundu kino Sali Isaac Case alaze obwennyamivu olw'abantu abafuuyira ku luguudo luno entakira ate nga n'ebidduka ebirukozesa bisusse obungi bwatyo n'asaba bekikwatako obuteesuulirayo gwa nnaggamba. Bwe tunuulira emmotoka ezikozesa oluguudo olwo mmotoka nnyingi ate nga waliwo ekkoona eriri very sharp nti wesanga nti omuntu ava eri ava amazeeko ng'atejjukira nti civilization area jjuka ekkubo twakola ekkubo eryo nga se diversion okulaba nga tutaza ku bantu abava ejjinja kalooli netulaba nga emmotoka eziva ekampala ziyita zikola kawo nezikola paka maganjo n'olwekyo ebiseera ebisinga design zebakoleze ekkubo oluusi ezituukirizibwa oluusi nebateekako nti wajja kubawo hampusi naye olw'okuba nti notenda oluusi abantu beegabira nezitenda gyekiri enaasa naawe ndi abantu beegabira zitenda